Abasoba 300 mu ggombolola ya Manyogaseka bawanjagidde omukulembeze w'eggwanga ayingire mu nsonga zaabwe ez'okubawa ebyapa ku ttaka kwe bali nga kigambibwa nti lino ettaka kwe bali kyali kibira kya gavumenti. Kigambibwa nti ekyali ekibira kya gavumenti ekiyitibwa Kyabego kiriko square kilometres 27 naye nga kati kijjudde enkulaakulana. Abatuuze bano nga bali mu bulumi nga bakunganidde ku ssomero lya gavumenti erya St Maria Goretti Manyogaseka bagamba nti waakiri bandibadde baweebwa ebyapa ku ttaka lino kwe bali kubanga ekibira mu kiseera kino tekikyaliwo wabula kiri mu biwandiiko. Buli lwengezaako ogenda ogamba nti tusabe ettaka lyaffe ery'eddwaliro nga baŋŋamba wano temusoboka, era nensaba tuli ku forest reserve, nensaba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni taata otuyambe ekigambo ekyo forest reserve wano sazeemu tusobole okufuna ebyapa, enkulaakulana egende mu maaso. Oyinza okugamba mu lulimi olwangu nti tekikyakola, kyasigala mu biwandiiko. Era kyova olaba nti waliwo abantu abamu be tuyinza oluusi okuwalirizibwa okwogera mu njogera embi ne tugamba muno mu Uganda mulimu abaana n'ebyana, kubanga singa ffenna tuli baana twandibadde tugenda ne tusaba ebyapa bino ne tubifuna, naye abalala twasaba dda ne tutafuna. Abantu bakaaba amaziga nga batadde enkulaakulana ku kintu ekifaanana bwe kiti, naye nga tebakkirizibwa kufuna byapa. Oweekitiibwa Pulezidenti, n'obuwombeefu, ffe tuli ba NRM e Manyogaseka, ye ggombolola yokka mu Kassanda sub district, mu Kassanda district eyalonda nga terina muntu wa opposition gweronze. Okutuuka okuwummula yandeka mu kifo wali mu Kiwangula, nakati nkyatuddewo mu ttaka eryo, naye neewuunya okulaba nga bagamba nti waliwo forest ye sitegeerako n'akamu. Yafuna atya ekyapa ng'ate akifuna ku forest? Yakifuna atya? Era ewange mulimu n'abatuuze bennina weebali nga twabaguzaako ku ttaka olwo, naye nga tewaaliwo forest reserve, teyaliimu. Abatuuze beewuunya nti n'abantu ate abalala baaweebwa ebyapa naye nga bo abatuuze ssekinnoomu bammiddwa omukisa ogw'okwefunira ebyapa. Tugezezaako okunoonya ebyapa tutuule bulungi, tufune emirembe, tweyagalire mu nsi yaffe, naye bikyalemye. N'olwekyo wensabira ow'ekitiibwa pulezidenti waffe omulungi atulowoozeeko nga Bannamanyogaseka, kubanga forest eno teri active mu bibira byonna bye tuyina, era ne bw'ogenda Kassanda nga disitulikiti oba Mubende disitulikiti, mu bibira byeyina ebiri active Kyabego Forest Reserve teriimu. Essomero lino lirimu abaana 7 era liyambye abantu bangi. Ate teriyambye bantu ba mu kitundu kyonna kyokka, kubanga ku ekyo ki kye tuli mulimu n'abantu abava ewala. Kati tubadde tusaba gavumenti nga bweyambye ebitundu ebirala naffe tulowoozeeko, kubanga naffe tuli Bannayuganda era essomero lino liriwo kuyamba Bannayuganda. Tusaba batulowoozeeko baggyewo ekya Forest Reserve era bakirowoozeeko batuwe ebyapa. Mu Manyogaseka wano, naye ekitusinze okufuna, ekitusinze okutuwa okweraliikirira nti tetulina security y'ebintu byaffe okubanga bigenda mu maaso. Era tulinawo ne plan ey'okutandikawo ne university wamu ne nursing school mu budde bw'omu maaso, naye ate tetulina land title. Era tusaba mukama waffe president otuyambeko land title eno ogituwe. Kamishona okuva mu kitongole ky'eddembe ly'obuntu ate nga mwana azaala mu disitulikiti y'e Kassanda, Simeo Nsubuga, agamba nti enkulaakulana eri mu ggombolola eno eya Manyogaseka mulimu amasomero ga gavumenti, amasannyalaze, amazzi, amalwaliro ssaako n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe era nga bigazisa wamu abantu abasoba eyo 300,000. Kati ogamba nti kati awali university, awali primary, awali secondary, awali eddwaliro, nti ate waliwo ekibira, abatuuze muveewo. So kati tusaba nti enkulaakulana okweyongera okugenda mu maaso, bano bagamba bagala tutawo ne vocational school, bagala tutawo university, naye nga condition eri nti baagala kyapa. Tukwatagana gavumenti, tusaba etuyambe n'enjogera bweri, bannange ekibira kikole ki, kive mu biwandiiko, ettaka likwasibwa abatuuze. Feno waliwo awo omuyaga ogwajjawo mwagula, naye ngeno tuli basajja ba NRM abagiwagirira ddala, okiraba bulungi ngera kansala bw'abagambye, naddala kati nga mwene eggombolola mu Kasanda yonna ey'eggombolola 15 wano NRM esinga obuki, esinga obuwagizi. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Kassanda, Thaibe Namulindwa agamba ensonga zino zigenda kuba nga ziweerezebwa butereevu eri omukulembeze w'eggwanga olwo bazitunulemu balabe ekiddako. Nsazeewo leero n'abakulembeze bonna omulanga ogwammwe nguwulidde ng'abatuuze abali ku Kyabego Forest Reserve gye batugamba mbu leero weeri enkya ne batugamba tekola ki teriiwo. Tugenda obubaka buno butuusa eri mukama waffe President Museveni ye mwennyini atuule n'abakulu bamanye oba batubuulire kiki kyetukola ki kyetuzaako kubanga ekitundu kino kiriko ettaka ddene naye ate abantu kwe bawangaalira. So tukuba omulanga eri abantu abali wano mwenna tetwagala tutwalire mateeka mu ngalo. Muwulira bannange, tusigale nga tuli ki bakkakkamu. Obulumi bwammwe tubumanyi era tubufunye. Sigala mu biwandiiko era nga ebitundu ebyetoolodde ekibira n'eky'e Kyebego kuliko eggombolola ya Manyogaseka omuli emiruka Myaliriro, Ndeeba, Kiteredde, Kawaawa, Lutunku, Kyabannyima ne Kyali. Wabula ekyewuunyisa mu kiseera kino nti awantu awasinga wonna abantu baasengawo.